Congratulations. Tigenda beera buli mwaka kuba twakitandika buli public holiday olunaku olukulu tutekeddwa obeerawo ne event. Event ze zino sizagamba nti kwejala byobakola ki naye twakulawo ekiri mu lugazi kya promoting ebitone by'abaana ensonga lwaki saawa zino tulaba abaana buli ttiimu eri mu Super League ne zi Big League tulina abaana baba mu lugazi saawa eyokwasa amuwanguzi etikopo